AACO TV. Balyoka bagikola ki? Bagisunsula okuggyamu kali kennyini akakola ki? Akagwanidde ke baagala. Era bino ebikutteko ne biddawo ne bikola ki? Mu lusuku ne bikola. Kale nno bannaaye abantu ba Katonda abalungi, bwe twefumiitiriza ku bintu ebimu tumanya mu butuufu kiki ekyatuleeta ku nsi kuno. Nti Nnamugereka obuyinza ow'ekitiibwa omuwendo okutuleeta ku nsi kuno oba okusindika emyoyo okujja mu mubiri gino yalina ensonga lwaki. Kale ensonga eyo naye n'omala okugitegeera oba ogwanidde okutuukiriza mu butuufu ekyo ekyakukola ki? Ekyakutonderwa nti Katonda yantonda okumugulumiza n'okumutendereza. Olwo nzizeeko ebiki? Kubanga ekisingiridde era ekisaanye ekirungi ekisukkulumye ng'omaze okutegeera teri kirungi kisinga kusinza Nnamugereka kubanga bingi na bingi byatuuka omukka gussa gwa bwereere. Oyo gwe ayisa amazzi mu ttaka oganywa tegalumya naye ng'ate mu ttaka eryo ate weewunya eri n'amaki n'amafuta kiraba tolaba nga wa buyinza yekka y'awaniridde eryo eggulu tekuli mpagi neki era yekka yamanyi amajja gaffe yamanyi amaki kati bw'omanya ensonga eyo omanya ebintu ebyo mu butuufu omanya nti nti yekka ye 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 abaffe bw'agenda okugaana oba agamba nti sirimusinze ogenda genda wa ekyo nakyo kyebuuzeemu osooka n'okyebuuzaamu kubanga olunaku luyinza okutuuka nga olwa mukasa ng'ogwanidde okuba nga omanyi olina okujja ku mwayo okuvuma n'ogamba anze nina emirimu gyange ngenda ne baba akakwata muti okugulu mutuufu olunaku lwonna n'okola ki n'olubeera naye kati bw'oba nga weefumiitirizaamu eh, ekiseera kino kyabadde kyakukwata eri kyabadde kyakukola ki kale nno bannange mbakuutira tugende mu maaso n'okusinza Namugereka ffe abaamanya ne bategeera ate naffe kye twamanya ekyo tuleme kukyesigalizanga ffe gwe gamba buli muddugavu yakuddemu kyakoze ki naye nga gwe omugambye nti munnaaye muddugavu yina okweraba yeraba naye jja tugende tukole ki lunaku leero lwa mukasa jakusinze Ayi naffe abaamanya tudde eri obulungi, tunyweze, tunywereze ddala, tuyooyoote, tuyooyoote ddala ekyo kyennyini ekyatuweebwa. Ddala Nakaakano emirembe n'emirembe. Omuyigiriza amale olw'okubaako bakabwatuba oluvannyuma tendereza otuweeyo oluyimba lwogenda okwaniriza omuyigiriza. Ku bitondebwa byonna ku lukalu luno tewaliiwo kya muzinzo ky'oyinza kukwata ng'ogenda kukitunda mu katale ka nsi yonna ku mudaala gw'omu maaso n'okikwata n'okitunda okiriwa ngamba oma ngambeyo nti kino nga bakugambye kaakati nti omuddugavu aha kwata ky'oyinza okutwala otunde mu katale k'ensi yonna ng'okitwala ku mudaala gw'omu maaso wali okitunda abantu bakiwulire ab'enkalu endala era bakwewuunya engeri ki gy'okirinamu wangi. Okusinza Katonda obutereevu oluusi mbeera eyo gye mbeera nga nsaabaza abantu bange kayinza ne nkateeka wali ne nninnya waggulu mu bino bye bazimba oba bye bazimba ebyo by'omusenyu ebyo ne ŋŋamba kati anampalula nsanga wano kubanga obudde bukoze ki obudde bukoze ki ampalula agenda kunsangawa nga nvunnamawe nenamu yongera oyayaanire ekyakuweebwa ng'olina okukikwata okirage abali ku nkalu zonna ezitwetoolodde nga kirabikako era nga kitundibwa mu katale k'ensi yonna ng'okisobola okiteeka eri ku mudaala gw'omu maaso kiriwa kwe kusinza Katonda mu butonde bwo ng'omuddugavu. Eh? Akaseera keetoolodde akabadde akawanvu nga Katonda yasooka n'akizaayo n'akyesimalisa. Eh. Ku mulembe gwaffe ono nno n'akituggyirayo. Ah, tutunule tulabe ngeri ki gye tuyaayaanira ekirabo ekyo. Abalungi mmwe abakkiriza ba Katonda, leka mbabuulireyo. Okusinza Katonda obutereevu olukalu lwonna otali no lwa muddugavu wakati oluvannyuma lw'okutegeera nti omuddugavu yafuna okusinza Katonda obutereevu wagenda okuggyawo enjatula y'obutategeera ateekewo ey'okukola naye akaseera kano nga tebanaba kutegeera nti omuddugavu akkiriza Katonda mu butonde bwe teri ayinza kukulaba ng'otegeera kubanga okusinza Katonda obutereevu kyekitegeeza nti wategeera. Ate tosobola kusinza Katonda butereevu nga tonnaba kwetegeera. Wangi? Tosobola kusinza Katonda nga tonnaba kola ki? Omaliriza okwetegeera wawe osobola okusinza Katonda ng'otegedde ki ky'okola. Kubanga oba otegedde ng'oli kitonde. Ekyokubiri n'otegeera nga waliyo ayakola ki? N'akussa mu nsi ye ogibeeremu ng'okola nga bw'olina okukola wabula nga tokola nga bw'oyagala kukola. Ensi ya Katonda agituteekamu tukole nga bwe tulina okukola oba nga wayagala tukole abula nga si ffe bwe twagala okukola tukole ki tukole mu nsi ya Katonda. Kale nno mmwe abategedde gulitusingira ddala anesseemu nange gulitusingira ddala akadde ke tumaze nga twoleka nti tutegedde. Twoleka nti tukoze eki tera okuyigiriza ebiseera ebisinga olunaku olunaku lwokedde ku makya oba mu ttuntu oba kawungeezi n'oteeka ekyenyi kyo wansi n'oyatula amatendo ago aga Katonda eh? Awandiika lwatandise okukola akubalidde mubakozi eki kubanga senga tewategedde wakoze otya nga totegedde wangi eh, bakola wakoze otya nga totegedde eh. Kati muwalabye nga bakola olabye kati okuba kutambula otambula oddiini olowooza bigere bisatu bina bitaano olowooza olaba bameka nga bakola eh? Webali osanga abalima waliwo abooza waliwo abafumba bona bakola lwaki tewagenze n'okola nga bali wasanze alima wasanze awaata wasanze afumba lwaki wasazeewo okukola ng'ono bwakola ng'ate wali bonna bakola ki eh, wangi wangi ono yekka gwe wasanze akola nga wali tebakola eh. Iri si mirimu eh, kati naawo omukwano gwakkiriza obulungi ogenda kuba nga tokyalina kyogenda kuzzaako kwatula kubanga ekyoleka nti otegedde basooka kukulaga nga weegasse mu bakola kati nga naye wooli wakoze ategedde nga bakulaga abategedde nga batandise okukola okukola oli w'amaanyi oli wa buyinza nga naawe okola ki nga naawe oddamu wangi nabali badde bakola ne badde okoppa ne bali kale nno abalungi abemikwano twongere twewa omulimu gwa katonda twongere tunyweze ekirabo kya katonda kubanga kyekyomuwendo kitulina okukwata tukiteeke ku mudaala gw'omu maaso mu katale kaki k'ensi yonna kyokukkiriza kwabaki tekwabaddugavu tekatulaga nga basumulula okukkiriza kwabaki nga kulimu amatendo agawaana katonda ti oli mulungi oli munene oli musukkulumu osingiridde okitegeera kitegeeza tuvudde mu ssalira ery'obutategeera tulinyisiddwa mu okutegeera buli kadde neebaza nnyo jjajja wange tibingi byeyandesa kubanga nasooka nempeebwako byonna nenzigibwako nga simanyi ngeri ki nzigiddwako era sa akaseera ako nali sinnamanya nti mpeebwa buki nga mmanyi nneebwa buki manyi okuba kulima nga ngenda nnima manyijeyo omusoli bwe gutya banaye nga nnimye nnyo omulundi guno nkoze bannange nnimye nnyo nga mmanyi nze nkola ki nze nze nga mmanyi neyinako obuyinza tetweyinaako obuyinza oluvannyuma okutegeera nga eh. Kinsi erinaani n'ebigiriko byani naawe nga mwoli nange nkola ki eh, wentegeera nti ensi erina nnyiniyo n'ebigiriko byayo byonna byoyo nannyini nsi tandika okutambula nga nteredde bulungi mu nsi onnannyiniyo kyovudde otegeeza oligenda. Mu ggulu eri Katonda n'olito essanyu na mirembe nyaniriziba emyoyo gya Katonda gyegiri eyo waggulu mu ggulu. Singa olimye kasooli n'ebijanjaalo bingi. Ng'otuukiriza Katonda beyagalira mu nsi. Nga totudde wali kuvuma wewava ng'oteredde bulungi obutonzi bwa Katonda. Kale nno otutegeera nti ensi gye tuliko erina nnyiniyo oba erina nnannyini waayo, twongere okukola ebirambika ekyo oba ebitegeeza ekyo oba ebinyweza ekyo nga si kwogera buki tusobole okusaanira mu nsi eno kubanga tuli kabonero ak'okulabira ak'okulabirwako enkuyanja n'enkuyanja y'abaki y'abantu. Kati bwe tuba nga ffe kabonero ak'okulabirako enkuyanja n'enkuyanja y'abantu, kitegeeza nti okuva ku kututeekateeka tukyabulamu okukola ki? Tukyabulamu okututeekateeka okwongera okutegeerera ddala nti tuli myoyo egyatuuzibwa miki ensi ya Katonda era nga tulina okukoleramu. Ebyo bitegeeza nti tuli myoyo egyayambazibwa emibiri okubeera mu nsi ya Katonda. Amawanga gonna gamusinze, kubanga bwe kyali olubereberye, kaakano emirembe n'emirembe. Weewaawo. Naye nga bakedde kukola ki? Kuyimba. Kuyimba. Kale nno obubaka bwebakwasiza buli omu abusunsule, kubanga buli luyimba lujja ne kye lutegeeza. Kati nga wakati mu kuluwulira oba mu kuluyimba ng'olina okumanya kiki kye lutegeeza. Ng'otegeera kiki kye lutegeeza olyoke obeere omuwanguzi. Kale nno saayise nzekka, ngenda kuba nange nkwasa mpaayo obuvunaanyizibwa era twongerweyo mu kuyiga n'okuyigirizibwa mu Bwakatonda. Nayise ne namunswa wange, omanyi nze ndi nkuyege, ndiki naye enkuyege erina mwekola ki? Kati nayise ne namunswa wange era agenda okuba nga twongera obubaka, twongerawo mu kuyiga n'okuyigirizibwa, kubanga olugendo lwakuba namagezi kumanya nakukola ki? Kutegeera. Tuve tuba abawanguzi mu nsi ya Katonda nga tugwanidde era nga tusaanidde. Mukama wange omubaka wa Katonda ngenda kubeera nga jja atwongereyo mu kuyiga n'okuyigirizibwa, buli omu abeere waali. Ddala nga weewaawo, weewaawo, bakkiriza mubala okusinza, okugulumiza n'okutendereza oyo Katonda wa byonna. Weewaawo, mannya nze sinnabulya kintu, nyimiridde maaso gammwe okubajjukiza zino empagi ennya ezikola obukkiriza. Esooka bugumiikiriza, ey'okubiri bwegendereza, ey'okusatu buvumu, ey'okuna bumalirivu. Ezo empagi ennya, ezo empagi ennya zikola obukkiriza. Ddala bw'atyo agulumizibwenga nnyo nnyo, ayi Katonda. Atenderezebwenga. Aweebwenga ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinze. Ng'asinziira omutonde Kubanga bw'atyo. bwe kyali olubereberye. Bw'atyo byagereka kibe. Kaakano emirembe n'emirembe. Ddala nga weewa. Katonda kyekituukirawo ssanyu na mirembe n'amirizibwe kya Katonda ezekireero waggulu Katonda omulungi ow'ekisa eyatutonda ng'atwagadde n'atonda ffe tunaabeera we tunaabeera n'awateekateeka era mmwebaza ku lw'obutonzi bwe okugera n'okuteekateeka. Mwebaza nnyo ku lw'obutonzi bwe n'obugereke bwe n'okuteekateeka kwe byonna nga bwe yatuteekerateekera ate era n'atuteekateeka. Yeebale oyo omulungi Katonda wa byonna, oyo atalina kifaananyi kye tusiiga ne tukiteeka mu mayumba gaffe, oyo gwe tutakuba kifaananyi ne tumutimba mu maki oba mu mpya zaffe oba mu nguudo zaffe, ye Katonda maanyi agakola buli kimu mu kumanya kw'abamanyi, mu kutegeera kw'abategeera, oyo ye Katonda ayogerwako. Mwebaza nnyo ku lw'obutonzi bwe obwo mwe yatondera ebirabika n'ebiri mu butalabika. Mwebaza kubanga nze ayimiridde gwe mutunuulira, amazima ddala ndi kitonde butonde. Ndi kitonde butonde nnyimiridde ku kitonde obuki Obutonde. ate ne omutwe gwange gye gutunudde nagwo gutunuulidde mu bitonde buki Butonde. Emabega wange ne mu maaso gange yonna waliyo bitonde buki Butonde. nga byonna byatondwa oyo Katonda wa byonna mu bulabika ne mu butakola ki N'omubutalabika. Nze ekitonde obutonde nvaamu eddoboozi nga nakyo kitonde buki Butonde. Ago gonna maanyi aga ag'oyo eyatondekawo byonna ebiri mu bulabika n'ebiri mu butakola ki Mu butalabika. Awo nno okwebaza kwange kye kuva kubeera okw'olutentezi ne neebaza obutayagala kulekera awo nga buli kaseera njagala kwatula nti mwebaza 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 ayi Katonda nze gwe mutunuulira ataaliwo n'atondawo nze ne mbaawo ne ntunuulirwa ne ndabika. Ekyo nno kinkuba ennaku n'okusanyuka okw'omunda naye nga sirina kyakikolera. Nze ataaliwo n'antondawo n'anteekawo n'aleeta abandaba ne bandaba ate n'okumpuliriza ne bampuliriza bane neekwekewa nkole ki okumusanyusa oyo Katonda w'ebitonde byonna. Okwebaza kwange kye kuva ku nkuba ate ensisi ntandikirewo okwebaza nze ayimirira ne nnywera. So nno ng'omutuba gwo gwagaagala ne gumalayo ekisenge kino naye ate bwe gwerindiggula tewali kasigala waggulu. Naye tunuulira bwe nenkana ne nnyimirira ne nnemerayo waggulu. Nonno maanyi buki? Eh? Maanyi buki? Maanyi bwanyi. Maanyi bwanyi. Gwe bw'oba tolabangako awanuka ng'abadde ayimiridde n'amuta n'agenda nga bw'agenze n'atuuka ku ttaka nga tomulabangako, ggwe oyinza okuba ng'obuusabuusa nti okuyimirira kwo maanyi buki? Maanyi bwanyi. Naye bw'oliraba nga oli mulabi mulungi nga ne by'olaba obyetegereza bulungi n'olaba gw'atadde ng'abadde ayimiridde lw'okakasa obuyinza amaanyi by'akozesa okusobola okubeera nga ateekawo ggwe okubaawo olabwe abakulaba owulirwe abakuwulira. Ha! Ebyo nno bya ttendo. Kale mmwebaza Katonda omusukkulumu, ne neebaza abaweereza ba Katonda abo abatudde mu butalabika gye nsuubira okulaga olwaleero oba akawungeezi oba kati kati kubanga era simanyi. Ewaawo. Eh, naye nga gye nsuubira okukola ki? Okugenda. Era essuubi lyange n'okwesunga byonna biri mu kubeera nga ŋŋenda mu butakola ki? Mutalabika. Nze nno sijja basiigira nnyo kifaananyi kya mubiri gwange oluvannyuma lw'okuguvaamu. Mpulira ng'obwo obubaka tebumpeereddwa. Wabula ekifaananyi kye njagala okubasiigira buli kadde na buli kaseera kwe kuva mu mubiri guno neetabe mu bw'empewo obwo obutambula bukkirira nga bwe bwambuka mu bukiika bwe bukiiba. Eh, mubiri oba mulisalawo kusonseka mu kyokero oba mulisalawo kusima kinnya muteekemu sigenda okuggyako bwaliba obubaka nga bubakkidde engeri gye mulikola omubiri naye nze oluvannyuma lw'okusimbula mu mubiri muno ŋŋenda kubanga nange nnyeenya bitooke oba ebinaabanga biriwo awo kubanga bwe butonzi bwa Katonda obutuufu era obwaki sijja kubamalira biseera nga mbalaga ekitalina nnyo kye kitegeeza eky'okuteekateeka omubiri we ŋŋenda okugubalekera wabula nze bwe nnaasimbula mu mubiri wano eno ŋŋenda kwesogga bwesozi bwe ndisanga eyitawo ng'edda eno gye nditambula ŋŋenda nayo bwe balinkugira ne baŋŋamba kwata wano awo we ndikwata sigenda kubasiigira nnyo kifaananyi kya mubiri we ndibangulese aa oba oli awo bubaka bulikka bulibakkira naye nze ŋŋenda kubasiigira kifaananyi ng'olusimbula wano bwe ndibe ŋŋenda kwetaba butereevu mu batakola ki abatambula badda eri si kwe kwesiima okwo ne badda n'eno ne bagenda eri ne bagenda wa ne bayita waggulu w'ebibira ebiwanvu ne bayita waggulu waggulu w'obuziba bw'amazzi amangi eyo si yennyanja eh, abali te mu bwe bulamu nze bwe ŋŋendamu kubanga buva waggulu buva wansi tebwi okumanya nga bw'oba oyagala kulaba ngeri gye bwesiima bw'oba oyagala kulaba ngeri gye bwesiima osooka n'olengera waggulu w'emiti emiwanvu nga gyonna gikola ki nga gyewuuba ng'obwo bwaki bwa mpewo era obwaki obw'omwoyo n'ossa wansi ng'ebiriwo bisituka bwe biwummulamu bwe byeyongerayo bwe byebonga nga maanyi gaaki ga mpewo obwo nga bwe bwaki obw'omwoyo anti mbadde nkyebaza bali mu bwamwoyo naye ng'okwebaza kwange tekukoma kumpi kubanga kusimbuka mu bintu bingi ebikola okwebaza kwange weewaawo okubadde kukyali kwebaza ŋŋenda kukkirira wansi ku nsi okutambulirwa emibiri egikuba enta nammwe mbeebaze weewaawo eh. Nammwe mbeebaza kuli kumaliriza kati ntuuse ku mmwe abatambula tubuukabuuka benkyafaanana nammwe mwebale mwebale nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza abaweereza ba Katonda abatuula ate era mu kifo kino abaweerereza mu kifo kino mwebale nnyo omulimu mwebalire ddala omuweereza Katende Lubowa eŋŋoma ogikubye ne mpulira ng'ennyingidde wa buli buli kasuwa konna bane mwebale omulimu ogwo omuweereza maama Kimera webale omulimu gw'okulabirira wano n'okusimbawo ebibala Kakesaalya bibisi ndowooza ku bikalu kwe naaluma. Omulimu mugwebale bane abalabirizi mu mutendera ogw'enjawulo bane mwebale nnyo mwebalire ddala. Kale nammwe munyiikire mufube musobole okubeera nga bwe munaaba mwetabye mu butalabika buli nammwe munaawungukanga okwongera okutwala emirimu gya Nnamugereka mu ki? Mu maaso. Nammwe mufube munyiikire. Mwebazibwenga nze n'abagenda okujja abalala leero na bulijjo emirembe na ki? N'emirembe. Kubanga lwaki amazima kituufu ng'omuyigiriza avudde waggulu bw'agambye okubeera nga tukola n'okutuukiriza Katonda by'akola ki? By'ayagala. Kya mazima bwe kiri, era ddala bwe kiri nti ddala Katonda Ayagala tukole nga bw'ayagala, so si nga ffe bwe tukola ki? Bwe twagala. Bwe twagala. Emirimu gya Katonda ngibeebaliza, mwebale okuyimirizaawo obuweereza ku mutala guno. Bingi ebikolebwa, bingi ebiyisibwamu okusobola okuba ng'omulimu gwa Katonda gugenda mu ki? Mu maaso. Si byangu nnyo ebitudde mu kutuukiriza, naye bw'oba ng'oyagala okubinnyonnyoka bw'onsisinkana ng'ombuuzangako ne nkuviira ku ntono ne nkutwala ku nnene. Si bwe guli? Eh, kuviira ku ki? Ku ntono. Ne nkutwala ku ki? Ku nnene. N'olyoka ofuna amakulu gonna agatudde mu kukola n'okutuukiriza. Kye nsinga okwesunga kye kiri kye mbasookeddeko nti nze kati akaseera konna neesunga kubeera nga wano nvaawo. Eby'okukuba enta si bye bisinga obulungi, eby'okugira biti bye bisinga nze kati mpulira bye nsinga okwegomba. Ate era n'emirimu egyantumwa ngenze gigenze gituuka ogikola ki? Kati nze neesunga kubeera nga mbalabira nammwe bwe kyakuba enta nga bwe mukola ejjamu, kubanga nze nakuba enta nakuba enta okusimbula mu Bulemezi ne nnyingira Kyaddondo, ne nkuba enta okuva mu Bugerere ne nnyingira Kkooki. Kakati n'ekyokukuba enta nakyo ndabika nga ndi mu kukiwumbawumba, si bwe guli? Ndi mu bw'okuwunguka, si bwe guli? Bunguke, omanyi mwatyanga okugenda, naye ndowooza kendi mu nsi mugenze mugumaagumamu. Abagumye nga bawulidde obubaka okuva lwe mbuyigiriza, ne bawulira nga bafunyeemu ku bugumu bw'okuva wano eno okugenda eri gye tulaga, bawanike ku mikono. Eh, kubanga eri yewali tewali gwe bakaka kuwanika. Buli muntu okusinziira ku bw'azze ategeera. Amazima mbagamba nti obulungi obungi bukira wa? Obulungi obungi bukira eri mu butalabika. Mujja kuba mu tuba tusigadde kulabibwa abalondeddwamu. Eh, buba bulabika naye bulabibwa abo ababa bakoze ki? Ababa balondeddwamu. Eyo y'esinga obulungi. Kanyomera gwe njagala okubakkatiririza ab'omutala guno olunaku olwaleero. Eyo y'esinga obuki? Obulungi. Eyo nno y'esibuka bonna abalungi bo b'owulira omanyi era b'owulira oyagala. Eyo mu butakola ki? Mu butalabika. Butalabika. Omanyi amazima gagwanira gabeera amaki? Amazima. Eyo mu butalabika eyo yeeri oyo eyakufaanaganyanga bwe weetegeddeko ne bwe weerabyeko ne bwe weerowoozaako. Ali luuyi eyo mu bw'omubiri tomusuubira nnyo kumusemberera kimala. Abakitegedde muwanike emikono abagamba nti kituufu. Eyo yewali oyo buli kyonna ekikusanyudde eno gy'oyagala okufuula awalungi atudde eri era abamusemberedde okukira ggwe be bali mu butakola ki? Be bamala okuva mu mibiri olwo ne balyoka bamusemberera. Kati nno ggwe ng'otegedde nga ddala olabikira mu bategedde wano n'eri waalibadde osinga kwagala wa? Eh, kaakati awo nno nze okwesunga kwange mwe mwakkira n'obubaka bw'okutendereza okwo nti ddala bwe ndigenda waggulu eri Katonda Nandituukira musanyu na mirembe, nanirizibwe emyoyo gya Katonda, egyenyigireyo waggulu mu ggulu. Kubanga eri teri kkomo. Kati ggwe okugenda mu butonzi bw'amazzi otengeetera awo ku lukalu, bakuyamba ne bakuvugako mu kikole kye baakola ekisaabala. Naye bw'oba mu butalabika ne wansi mu ntobo ogenda n'otuula, n'obbulukuka ate n'oyambuka ku lusozi olusinga obunene n'otuulako eyo. Bw'omaliriza n'ogenda mu kibira ekisinga okuba ekye, n'otuula ku masanzu g'emiti gaakyo. Bw'omaliriza n'ogenda wakati mu luguudo omuyita zino ennene ziyita wano baziyita, n'otuula wakati ate nga ze ziteekeddwa okukuyitako. Era kubanga ekireeta okutyayo kwe kubeera nga teweekakasa by'okoze eno. By'okoze mu nsi muno. Naye afunye obukakafu ku biki by'akoze. Kati byali yabadde atiira ki okusimbula eno okugenda eri mukama we? Kati nno yongera kulongoosa by'okola obifunemu obukakafu obukwagaza okuddayo eri mukama wo. Weewaawo. Eh? Eh? Yongera kukola ki? Kukola. Yongera kulongoosa by'okola birongooke mu ngeri gy'okakasa kikuyamba ofuna obukakafu obudda eri ani? Eri mukama wange. Ee, ommeeme ye efune obugumu n'obunywevu n'okwesunga ddi lw'onaamusisinkana nga ne by'agenda okuba ng'akubuuza oba akugamba obifunyeeko kko okumanya. Entiisa eva mu kubeera nga tomanyi ky'ozzaako oluvannyuma lw'okuva mu mubiri gwo. Naye kakati nze bagenda kumbuza kimbu omulimu ogwakutumwa ogukola. Ngenda kugamba ntya? Oba eno ne bwendekayo omu. Kati ani aligamba ne bwendekayo omu abasigadde mu nsi yonna nendekamu omu. Kyogamba kyogamba nti obujulizi bulibula nti bwe nasimbulanga ebububi buli kyalo nakibuulira okutuuka eseka bulibula. Bulibula nti bwe nasimbula essingo bwe natambula okukkirira Buddu ebyo n'ebyalo biri neegaana. Kati obujulizi bwange bwekola kyova olaba njagala kugenda wa? Ate oba ne bwe tuba tuvuddewo ffenna abali mu b'omubiri, obuweereza bwo buli bulondoolwa. Ekyo nno kyaŋŋambwa Kabaka Wanga. Mba ntambula obudde bwali bwa kalasamayanzi, mu kkubo wakati mmusisinkana annyaniriza nali n'omuweereza ono. Ambuuza ontegedde ko nze sikutegedde. Yasooka n'ambuuzaako n'ankwata mu ngalo n'ansika mu mukono n'aŋŋamba ontegedde ko nze sikutegedde. N'anneebaza omulimu n'aŋŋamba nti weebale naye weesiimye, mwesiimye mmwe abakola omulimu oguliko alondoola. Mwesiimye mmwe abakola omulimu oguliko alondoola. Bangi mu nsi muno bakola ebitaliiko kubalondoola naye mwesiimye mmwe. Bw'amala n'ambuuza ontegedde, awo nali mmaze okumutegeera nti nkutegedde oli mwoyo, ogwo omubiri oyambadde mwambale n'aŋŋamba weesirikire. Weewaawo. Kyava ŋŋamba nti kale ebirungi byonna bikweyolekere. Twali nno tugenda wala, Deebereza twamusanga mu kiteme wakati awo naye nga tugenda Mubende. Olugendo olwo lwe tusimbudde nga lugenda Mubende naye awo mu kiteme we twamusanga n'aŋŋamba ye nze Wanga ku mpeera zange ebitundu 100 nkuwaddeko ebitundu 45 bikuyambe mu mulimu gw'oliko mu nsi muno. Naye maama ebitundu byakka tuyisizze bayitawo Kibiriizi, ani amanyi Ekibiriizi? Nga tukkiridde bwetti mu Kasenyi. Naye bwe byanzikatira ne nekkata wansi. Nasitula omukono bwe nti nkwate ku muti gwe omuti nnogeko ekikoola nga mpulira obulamu buggwaawo, omukono gwalemera wano ne nzika wansi. Bwe namala okutuuka wansi, ssenga n'ampalula n'anteeka ku mabbali g'ekkubo ng'obulamu ekyamazima buggwaawo bwonna mpulira naye ng'ate bye bansuubizizza bye biri mu kukola ki? Kujjula. Naye omulimu ogwo oguliko alondoola ku ekyo, nammwe mukole egyammwe girondoolwe buki? Nkugamba era nga nkukakasa, eno ensi toyina ky'osobola kugirekako na kimu okuggyako ekyo ky'okoze nga osobola okuba nga kigenda kukubeerera empeera enki ennungi gy'ogenda. Kubanga ye eno ensi twagisanga nga bweri bweri. Bannange nno mwesiime mwe abasobodde okuwabuka ebirowoozo byammwe. Kubanga bangi bali ku nsi eno balafuubanira bye bagenda okusimbula babireke byonna. Naye mubeere banyiikivu era abajjumbize okukola n'okutuukiriza ebyo ebigenda okuvaamu empeera ze mugenda okwesiimiramu wa eri. Kubanga lwaki bw'atyo Katonda bwe yagereka. Gwe tusooka ne weebuuza nti ab'emyaka ebina ebina bwe tunoonya ku bubuubi tusangako bameka? Ab'ebibiri ebibiri bo tusangako bameka? Tekuli. Kati ekyo kitegeere, kibeere mu bukakafu nti ogenda. Bw'omala okukakasa nti ŋŋenda, weetegereze by'osimbula nabyo, weetegereze n'ebisigala wa ku nsembe. Kati olwo olyoke omanye essira nditeeke ku biriwa, byendeka eno oba byensimbula nabyo nga ŋŋenda wa eri Katonda. Olwo olyoke osimbule mu nsi eno nga ensimbula gy'osimbudde naawe gy'ogenda ogiyinamu ki? Essuubi. Ebiwoobe n'emiranga bijja kukendeera nga mutegedde mwajja mutya, mugenda mutya. Olwaleero ensi ya Katonda yajjula ebiki? Ebiwoobe. Yajjula emiranga, yajjula okwaziirana. No nno ng'ekyaziiranye abaaziirana olw'okubanga bategedde nti bateekeddwa okukola ki? Okugenda. Mwe mugenda ne musanga ewali ajjulukuse, ne musanga abaaziirana n'ebiwoobe nga mulowooza balumiddwa aliwa, naye nga buli omu alumirirwa kugenda kwe ne by'agenda okuleka. Nga buli omu yeekaabira yekka yekka. Sikulimba. Wenda okulaba abasajja bo tebatera nnyo okukuba miranga naye banyigira wano. Lulya munna agenze, kawunda agirese mu bigere. Nange bwe bugenda okuba ekyo. Golowooza aba akaabira oli? Aba yeekaabira. Atunulya munna agenze, kawunda etemye. Ekizimbe kirwa kitemyanga. Ng'agenda n'alabira ddala ng'enkya yaddako. N'anyiga. Mumulowooza akaabira edda. Kale ebyo byonna byonna biri mu kubeera nga okubala n'okulondoola ekituufu tebaasobola, obudde ne babuteeka ku bigenda okusigala wano eno awatali mukisa na gumu gwa kukukkiriza kubaako k'okwata. N'obugalo babuzingulula. Mbu sitera nnyo okubeera mu mikolo egyo. Babuzingulula, si bwe kiri? Ne bw'oba na lugoye balwetegereza tekubaako akafunye oba wasibyesibyeko akanusu, si bwe kiri? Ne balyoka bakugolola obugalo n'obugere ate ne balyoka basiba omubiri gwo ogusigadde. Kyokka ekyewuunyisa tebakolangayo madaala mibiri kugiteeka wagguluggulu. Baali tukoleddeyo akabonero nga kalinga akambuka yambuka waakiri ne tufuna essuubi nti waliwo enteekateeka nti wagguluggulu awo bakutadde oba osewoonaava ne weeyongereyo kko waggulu. Bakukata wansi mu kinnya omubiri gwe gye baguteeka ekiraga nti weeyongereyo ddala mu kinnya. Ate tebakireka nga kiggule, ate tebasibyawo butonotono, tebawummuzaawo bintuntu. Basefundikira teri ssuubi lya kuvaayo, baleeta enkokoto ennywevu n'emitayimbwa. Ensi eno ekola ebintu ne bazibirawo ddala obutalina ssuubi lya kukola ki? Nze nno nfuna endowooza oba ya kitone nga baali badde baleeta ekintu ekinafunafu nga bw'oba ozzeemukko obulamu okola bukozi bwoti n'ovaayo n'odda ku basiba na nkokoto ennywevu. Emabegako eri nga tebanatandika nkola eyo baasimanga ebinnya nga kiva nga gundi eyo olubaawo lwo we luli olukiika luti ekinnya okuva wansi wano eno nga gye bateeka omujjuzi. Kakati nze ebiseera bye nali muto nga nenkana nga bassennabuli abo, naye lwakubanga nalinga neetegereza nnyo mikwano gyo be basooka okukwata ebitiyo mu kiseera ekyo. Ne bakuba ettaka n'entuuyo ne bazisaza ki? Ebatu. Nze ŋŋamba mikwano gyo baali keereyekeereyeemu nga bakwagaliza obutagenda mu ŋŋendo eyo. Anti obeera olina by'olese nga babaagala bakomewo babitwale. Baya tebasirisa kitiyo. Nze nabeetegereza ebyo bola nti nze ogende mubaka nga tagenda. Nze nategeera luli eri nga nkyali wa bakuba ekitiyo masaati ne bagajja ba ne bagasumula ne ba okumusikako ekitiyo. Okumusikako ekitiyo si kyangu, ayaga kusirika nga likuggwereddeko eringi nezibu. Kati ensi n'ekusasula mu ngeri bw'etyo, naye n'oba ng'ate oluusi tokitegedde buki. So nno nze kyenva mbagamba nti omubiri gwange bwe muliba mutaddemu oba wa oba wa mwe mulimanya, kubanga nze empeereza ngenda kusimbula nazo nnyingire mu butalabika, ate gye nava okujja mu mubiri era gye ndiva eyo sisinkane nga abalibanga basiimiddwa Tulibanga ne bwe twogera obw'enjawulo. Awo nno ab'emikwano nammwe mbaagaliza kubeera nga mulongoosa emirimu gyammwe. Seesunga ekyo ku lw'okuba nze nsinga kalina empanvu mu Kampala. Seesunga kugenda wa eri Katonda ku lw'okuba nze nsinga kalina empanvu mu ki? Mu Kampala. Seesunga kugenda eri Katonda olw'okuba nze nsinze okukola ntya? Wabula neesunga kugenda eri Katonda ekisookera ddala kubanga ndi kitonde kye. Nnyinza n'okuba ng'emirimu sigirongoosezza buki naye ate ndi kitonde kye. Nteekeddwa okudda gy'ali kubanga ndi kitonde kye era nnamule ng'ekitonde kye. Bye nkoze oba biteredde bulungi oba bibuzeemu era ekyo nakyo kiri kale nno nammwe entanda gye mbasibirira nga mbava waggulu eno buli omu yeesunga okudda eri Katonda we. Toddayo kulowooza mu ngeri ekuwabya kubanga bwe banaakutwala nga toli mumativu ate ng'oteekeddwa okutwalibwa kati bw'olituukayo olitunula otya? Eh? Eh? Bw'onaawangaalira mu butali bumativu oba okugenda kati bwe balikukwakkula ne bakutwala bw'otuukayo olitunula otya? Gwe baleese nga si mumativu kujja wano atunula atya ng'atuuse wano? Wangi? Gwe bawaludde obuwaluzi nga tayagala kujja wano naye ne bamuleeta abasajja oba abakazi ne bamuleeta ne bamutuuza atutunuulira atya? Atunula si bulungi. Atunula si bulungi. Weewale entunula eyo ng'otuuse eri ebyokumyakkula amaki mu maaso. Bakuleese toganye ate bakuleese ate gye bakuleese bulijjo owangaala toli mumativu kujjayo. Kati entunula eyo ekifaananyi ekyo mukirongoose eno mugende okutuuka wali nga muli bamativu era abaweweevu mu kujja kwammwe. Si si kututunuulira bubi eri gye tulibeera mu mirembe n'okwesa. Aa ab'emikwano mbeebaza olw'obuweereza buli omu gy'aweerereza abaweereza ba Katonda abatuula wano eno. Ssennabulya Kintu, sooka oyimirire omulangirizi. Yoyo alangirira ku makya mu ttuntu n'akawungeezi. Bannaye mwebale nnyo mwebalire. Amukubiriza ebiseera n'obikwata. Bannaye naawe yimirirako bakulabe. Tebikuyitako? Y'oyo akwata ebiseera, omubalirizi w'ebiseera. Omuweereza Kalabalaba alabirira wano nawali nawali ne weetegereza Katende Lubowa omukugu bakubazaako wali eri mu Luingirisi omukugu omukugu oyo nno yalabirira embeera yonna oluuyi lw'eno lwonna. Ssebo yimirirako naawe tukulengere bulungi. Omulimu gwebale. Abakkiriza abakuŋŋaana ku lunaku Mukasa okusinza, okugulumiza n'okutendereza bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Omulimu ogwo mugwebale era mugutwale mu maaso mugwongeremu amaanyi. Kaakati kaakano nno nno njagala okubeerako era engeri gye mbasuubizaamu. Omuweereza oli ayimirire mmulabe. Naye nga tannaba kubaako ky'ayogera kyonna, ono asooke ayimirire. Ono atera kuyitayo eno buli luvannyuma lwa biro bimeka okuva ku lumu okudda ku lulala? Abeeno mmwe mwogera. Ebiro nga ti nga muluddewo okwo byakubala nnyo nnyo byetaagisa kufuna. Ono ayitayo omulaba. Kakati ono agenda kweyungibwako oli ng'ono lw'atayiseeyo oli y'ayitayo bajja kuwuliziganya nga bakwasaganya n'omuweereza aliwa oli. Era ono bw'anaaba nga yavuddeyo leero ate oli enkya akole ki nga bawanirira omuweereza aliwa okwongera okumukendeeza obuzito. Tumwebaza nnyo olw'ekiseera kye yeetisse obuzito bw'okulangirira. Bannaye omulimu gyonna nze ŋŋenda mugintikkulako buki naye nze buli gumu mmanyi obuzito bwe guzitowa. Okukuteeka mu kifo nga ggwe ovunaanyizibwa ku kulangirira ku makya mu ttuntu n'olweggulo. Muzaana y'ayinza okukulojjera n'ono Ssebuyira wabbi. Eh, naye omusajja oyo si mwangu era mbadde nsaba ab'okusinza wano mukole ekisoboka musooke mumuyiwemu ekkanzu kapyata. Kiri kitya ssebo ssentebe? Mulimu ogwo gutuuse mu ofiisi. Mugutuuse mu ggonjolero. Eh, musooke muyiwemu ekkanzu kapyata agende kubanga waliyo enteekateeka nga bweri tujja kwongera okwetegereza nga nammwe bwe mwongera okwewumbawumba n'okwongera okunyweza okukuuma n'okuggumiza. Omuweereza ajja ku lunaku Mukasa omutendereza omulimu gwebale. Bannaye mwebalire ddala okutwala omulimu gwa Katonda mu maaso kubanga ssebo gy'aviira si kumpi, gy'aviira si wa naye ssebo atindigga n'ajja engeri gy'atuuka ye ne Katonda be bagikola ki? Be bagimanyi. Kale nno mbaagaliza buwanguzi buli omu mu mulimu gw'akola ki? Abakkiriza abakwasaganyiza ku ssinzizo lino mwongere okwewumbawumba n'okwenyweza. Ekirala nti nga mpumbawumba nnina ekibuuzo. Ffe abaana b'abantu na bajjajjaffe mu bw'omwoyo ani agoberera munne? Gwanika mukono. Eh. Nze nga nze ŋŋamba nti ffe abaana b'abantu ffe tulina okugoberera bajjajjaffe. Abatudde mu bwongo. Omulala ani awakana ku ekyo? Alina ekirala ekyawukana ku ekyo? Bangi? Tewali mwenna mukkiriziganya naye? Mwenna mukkiriziganya naye bawe eddoboozi. Mwenna mukkiriziganya naye? Tukkiriziganya naye. Kaakati bwe kibeera nga bwe kityo bwe kiri, akukulembedde y'asoma enki entambula yammwe. Era ggwe abeera amuvaako emabega, amatu go galina kuba moogi n'amaaso go okwetegereza atambudde atya, okuwuliriza agambye atya. Singa ebintu ebyo byombi oba tobikozesezza bulungi, oyinza okusigala w'osigadde n'ogenda okwekanga okutuuka gy'agenda nga kituufu temwayise mwenna. Weewaawo. Ndowooza ntegerekese bulungi. Weewaawo. Nga temwakoze ki? Twayise ffenna. Ekyo nno abakkiriza mukyetegereze. Mukole eki? Kyetegereze. Eh. N'ebigambo ebyo mumpeeyo okutendereza okutulaalikako ebbanja ery'okusasula buli omu agende mu maaso n'okwongera okusasula ki? Ebbanja. Bw'atyo gulumizibwa ennyo Katonda. Atenderezebwenga amawanga gonna gamusinzenga kubanga bwe kyali olubereberye ddala nga weewaawo. Tulina ebbanja ddene eritubanjibwa eri Katonda. Yatutonda tumusinzenga, kye kirabo kyokka kye tumuwa ffenna. Agulumizibwenga nnyo ayi Katonda ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinze agasinza Mutonzi wa kubanga bwe kyali ku lubereberye bw'atyo bwe yagereka kibeere kaakano emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Ah, Y'ono Buwubi olwaleero ffenna we tukuŋŋaanidde ah, okuyigiriza we kubadde nga bwe mukulabye ah, era mbadde kigozesaako buli kimu nga bwe kibadde. Mwebale nnyo paka olwa Mukasa olujja.